gwe okweekubagiza ky'oba ovaako okuddawo maama kale singa nasomako oba kale singa oba nafuna omusajja n'antwala n'embeera nga ndi mufumbo kale singa oba tata wange teyafa kale singa oba maama wange teyafa kale singa nazaalibwa mu kibuga kale singa nazaalibwa mu bagagga amata agayise tebagajja mu ttaka ebyo byonna by'olowooza okwekubagiza tebirina kye bigenda kuyamba suli nze nva kuno gani mbakulijja muno mu bitooke munnaye nze buli kimu ekyange kibeera wange ekiyiseeko kiba kiyiseeko oba taata yafa oba tewasoma oba tewava mu bufumbo oba oli mu bufumbo naye bubi kye njagala okugamba kiri ekintu ekiki n'oneekubagiza emirundi ekikumi tekirina kye kigenda kukutaasa tekirina kye kigenda kukuyamba byonna bisse wali fungiza ng'omusajja fungiza ng'omukyala ebyayita byayita what we want to see is what you are today nkiddamu okukabira ekyayita tekigenda kujja kikuyambe nti oba tatawo yafanga mugagga ne batunda ebintu bye nti bijja kudda tebigenda kudda bwe wafuna ekizibu ekyo yes ate kijeemu ki kijeemu courage kikupushinga okukola ennyo okutuuka wawe oyagala naye tojja kusigalanga woowe yaye maama mukwano ekyayita kiba kyayita we are sorry for what happened to you naye togenda kusigala kumalaalo mbula kuba omuntu afudde zuukuka oba wayonona emyaka mingi n'ebbaawo oba bbaawo yakubba oba omukazi yakubba oba wagula ettaka ery'empego oba byonna kati it is nothing like ekigenda okwongerako gy'okoma okwekubagiza n'obudde okugendako kati ebyo biveeko tandika bujja abantu always baluuzinga paka ku zero ne baddamu ne batandika si buli nti yasoma yalina ssente nedda it is your head your hands kola emikwano wesulesitule buli mulimu tonyooma mulimu okole ogende mu maaso teri agenda kujja gy'oli mubambi ono yafiirwa taata we ne maama we tumuyambe tebaliiyo so muganda wange okwekubagiza kigenda kuleka bwamabega zuukuka lwana masajja lwana makazi ofune kyotika ku tebo teri agenda kujja kuyamba newonaku muwangu awegayirira nga okaba ngaokola ki bigendera kuzza mabega time is running time is not on your side zuukuka okiwulidde mukwano nze kange neenfumbe ekiki kino mu luso nga tukiyita eiriibwa oba mwe mukiyitamu